isa bunu mariamu bwetwogerako ono yali talina kifo kyankalakalira nti wawano wabeera era batunyumiza ne bagamba nti ye yalinga yasiihu fi l ardi nga atambula butambuzi munsi laisa lahu karaarun nga talina awo kifo kyankalakalira wala maudiu yuurafu bihi wadde okuba nekifo ntibamumanyidde awo nti awo wabeera aaman ahya min almauta era yeyasokera ddala mufe abantu okubera nti akwata kwamaze okufa naddamu nafuna obulamu kyoka gweyakwatangako oyo ate oluvanyuma yadangamu namukwatako naddamu nafa ate nebamutwala nebamuziika era kigambibwa nti lum isa bunu maryam yayita kumukyala nga omukyala atudde kuntanaa ngomukyala oyo ali mukukaaba maziga faaala laha isa kyeyava amugamba malak ayatuha lmaratu kiki mutawana aky ogukkabya owange mukyala gwe faala mukyala kyeyava agamba mtat ibnatu le muwala wange munnange eyanfuddeko walamu yakun le waladun airo ate nga mbadde esinayo mwana mulala yenna oyo yekkaye mwana gwembadde ennyina waini ahadtu rabbi ate nga munange naganjisiza nebolabantudde wano maze okulaganyisa katonda ala abraha min maudii haha okubeera nti sijja kuva mukifo kino wendi wano kukabuli hatta adhuka okutusa nga mmaze nange okukomba madhakat min almauti omwana omuwala wange naye kyatuseko kyategeza nti nganange maze okufa awu obassa ekyo yuhyiha llahu lei kale allah amukomyewo amuzze faanuru iraiha kale mulabeko bwamuza bwatinmulabako awo kakatinjakuvamkifo kino ye omwana wange okufa nebamuziika ate kigambibwa ti omukyalo oyo yali taliiwo yali ayina gyalaze agenda okudda nga omwana we yafa kyoka nga bamuziika kati kwekugenda wali awali kabuli natandika okaaba era nalaganyisa allah nga bwamutegeza ebigambo bingi timunange onoemwana yeka gwembadde naye ate naye kakati omuntutteko kakati no nange nkutegeza mukama wange allah sigenda kuva mukifo kino okutusa nga nange kale onzise obasekyo a komyawo muwala wange kale mulabeko enamulabako kati nebwona omuzzayo fakala laha isa isa kyeyava mugamba nti araaiti olaby otya inaharti ilaiha arajaatun anti olaby otya singa kikolebwa omwana oyo katonda namuzza noomulabako onovawaawo nogenda ewuwo kalat naam omukyalo naga nti ye era kyeninze faslaisa rakaatayn isa nadda wali kumabbali nasale era akabbiri thumma jaa oluvanyuma nagja fajalasa cinda alkabuli natulaawo kumpi nentanda fanaada isa n'tandika okukowoola ng'agamba yafulaana owanga eggwe gundi kuumi beihini llahi rrahmani va muntaana eyo kulw'obuyinza bwa allah omusaasizennyo arvayovayo ambt ataharaka alkabru entana yagenda okulabanga yenyenya tuma nada aniya ndanakola mulundi ogwokubiri fansadaa alkabru biiini llah entananetandika kubumbulukuka lwobuyinza bwa allah uma nada halita nadamunakoola mulundi ogwokusatu faaaatn ye n'omukyalo oyo nga omwana avaayo wahiya tanfadula'saha min aturaabi ng'alimu kwekunkumulako omutwegwe agukunkumulamu ettaka faaala laha isa isa kyeyava amugamba ma abta'a bika anni lwaki oluddewo okuvaayo faalati omwana omuwala n'alyoka amugamba lama ja atini sayhatu l ula olukowola luli olwasoose wakowodde bwenaluwulidde ba'atha llahu li malaka allah yantumidde malaika farakiba khali natandika okunzizaawo umma jaatni saihat thaniya olukowololwokubir ololenawulidde nawulide n farujia ilaya rui nawulidde nga ntekebwamu omwoyo gwange umma jaatni ahalitha ate olukowola nagenza okuwulira olukowollwokusa faiftu nenfuna mutya okutya annaha saihatu alqiyama ntiosanga olunyenya luno olunyenya lunyenya lwankomerero fashaba rasi omutwe gwange munange negumera envi thumma akbalat ala ummiha sa oluvanyuma omwana omuwala ono yasembera bwati nayolekera eri maama we maama we naamulabako fakaalati omwana omuwala n'gamba maama we nagamba nti ya ammahu nyabo maama wange ma hamalaka ala an ahuuka karb al mauti marrataini kikyate ekikuletedde okubeera nga ontuusaako okukomba ku bulumi bwokufa omulundi ogwokubiri yaammaahu owange maama wange isibiri munange gumiikiriza wahtasibi era suubira tulirabagana eyo oluvanyuma fala hajata lii fi dduniya kubanga nze munnange wembadde embadde musiimu siina bwetaavu bwonna bwakudda ku nsi ya ruha allah wa kalimatihi owange ggwe mwoyo gwa allah era nga allah yayisaawo buyisa kigambo kyenti obeere noobeera sall rabbi olwoomwana omuwala atunulidde iisa namuga nti sal rabbi saba mukama wange ani yaruddani ila l akhira anzizeeyo gyembadde kubanga nze kati nkomerero gyenduubirira wa anyuhawina alaya karba lmauti era nga bwendi nti nŋenda kuddamu nkombe ku bukaawo bwokufa naye abunyangwize arabahu isa n'asaba omulezi we fakabadaha iraihi wastawat alaiha al arda allah bw'atyo n'addamu n'amutta era nentaana yonna neddawo abalaa alika lyahuda abayahudi bwe baafuna amawulire ago fazdaadu alaihi gadaba ne bongera kunyiigira isa nebaga ntkulnajja ttulaba yaty byatandise okukola nga talina nakitiibwa kyana amwana mwende akola aty ebyo ajjakutulaba oeawaati era lum isa aba atambula olwonaali mukukola byamagero era isa lum abaatambula ng'alina gyava alinaabamu ku bayigirizwa agenda okulaba nga abantu bonna bayimiridde nga bwe tukimanyi nti weba babayisaawo maiti ffenna tuyimirira aa ne isa ayimirira kumbe waliwo kabaka mu bakabaka abaaliwo mu baana ba isirayiri yali afudde jjukira bannaffe abo baayinangawo bwakabaka ate nga waliwo n'obwannabbi ebitali nga ffeena olwaleero wabangawo kabaka nga waliwo nnabbi kakati nga nnabbi akulembera ebyokuluyo w'emyoyo ng'te ne kabaka amutwaliramu kyokka nga kabaka akulembera bya ntalo ebyobufuzi bino ebyensi naye ate kabaka yali nga tayagala kulabawo nnabbi kobanga nabbi atwala ekitiibwa kye kati bakabaka bayagalanga nnyo okutta bannabbi era babatta naye kakati kabaka ono atuuka n'afa wahumila ala saririhi ne bamuleetera ku kitanda kye oba kunnamulondo ye faja a isa ibunu maryamu alaihim assalaamu isa n'ajja agenda okulaba nga balina gwe basitudde abuuza nti ani oyo bamuga nti kabaka yafudde isa n'baga nti musoke mumuteeke wansi wano nabo ne bakigondera ne bassa wansi kuba baali batwala kuziika naye bobamuteeka wansi isa n'akwata n'abikkula n'kwata bw'ati ku maiti fadaa llaha aza wajalla bwatyo nasaba allah nanyini kitiibwa ekyenjawulo fa ahiyaahu aza wajalla bwatyo allah nazaawo kabaka oyo natula abantu nebamulabako emizira negiroka giyitirira faraa nasa amran hailan abantu nebalabanga ensonga eyo yabuziba wamandaran ajiban nebalabane ku kintu nga kyewunyisa nnyo okulabanga kabaka abadde afudde nga bamutwala kuziika ate onoamukutteko n'atuula bw'ati ne bamulabako nga mulamu kyokka isa kye yakola n'agamba nti ekyo nkikoze biizini lla nkikoze ku lw'obuyinza bwa mukama wange allah era n'addamu n'amukwatako ate n'afa era baamutwala ne bamuziika kati gwampuliriza omulungi buli lwawuliranga nga bagamba nti isa bunu mariyamu yesu yazuukizanga abafu ekitegeza nti yakwatanga kumufu nazukira nadamunatambula munsieno neda wabula yamukwatangako natula nebamulabakobanaoklaba omuntu ndi mlamkuamankusa nebamulabako awo nebasanyuka kyoka nabaga nti ekyo nkikoze kulwobuyinza bwa allah kati aenaai ate nenda kumuzaawo kulwobuyinza bwa alla adeyo afe era namukwatako era okukakana nga atera afudde kyekiri allah subhanahu wataala kyagamba mu aya eri gena bagambye mu aya eyekikumi mwekumi mu suratu al maida kubanga allah yayogera nagamba nti wa ith tukhuriju al mauta be ihini olaba wakwatanga kubafudde nebaddawo naye nga okikola kulwabuyinza bwange ate ne isa kyonna kye yakolanga yagambanga nti ekyo nkikoze biizini lla ku lwobuyinza bwa allah kakati no muganda wange bw'atyo isa bwe yatambuza olugendo lwo aliko abamuwondere abayawuudi buli kyakola bonga obusungu bubeeyongeraai ate mulundi ogunaddako tutunulire iisa ono yawangaala atya n'abayigiriza e13 biki ebyaliwo era lwaki baakendeera batuuke ku kubeera ekkuminabab abo be tuwulira olwaleero nsaba allah subhanau wataala atukolera enteeka enteeka ennungi mu buwangaazi bwaffe buno tubeere nga tumulowoozaako nnyo kuba ye yatutonda ate yaatugabirira tumusaba ow'ekitiibwa allah tuwonye endwadde embi ez'omunda n'endwadde emby ez'ebweru atugabirira okumutya akkirize emirimu gyaffe